Mukulikeeyo nnyo mugaffe embuga ate era nange mu kaseera kano mbaaniriza mu Kiteregga nga abaaniriza amannya Mukasa Kafeero. Sirema kwebaza mwenna abaawulidde ekiragiro ky'omukulu w'eggwanga omukulembeze ate ne tukigoberera bulungi. Manyi nti ffenna abasinga ababadde mu kusinza tusinzirizza waka ate BBS Telefina netukola bulungi ti okusinza kwonna gye kubadde ebadde ekubatuusaako. Mwebale nnyo mwebalire ddala okuba nti okuva ku budde obwo n'okutuuka kaakati mukyalaba BBS Telefina. Olwaleero nno okuteregga kwa leero tekujja kwawukana nnyo ku mbeera eriwo kubanga manyi nti embeera eri mu nsi kaakati yonna ye y'akawuka kana ka coronavirus akatubuzizzaako embiibya. Twagadde naffe nno olwaleero mu Kiteregga ate twejjukanyeeko ku ndwadde ezajja mu ngeri bw'eti ey'empanattukira ezajja nga zizinya abantu oluguje naddala emirembe egy'abakabaka egyayita kubanga omuntu ayinza okulowooza ti kino ekiriwo olwaleero kisoose leero naye mu Buganda wano bizze bibaawo ate era nga bitwala abantu abangi era ab'enjawulo. Olwaleero nno era ndi n'omukulu gwenja okusaba yeyanjule n'oluvannyuma tugende mu maaso ate tulabe. Nze Sali Damascus muzzukulu wa Mugema njagala okwebaza buli atulaba ku BBS Telefina mukwano webale nnyo webale wano mita ewera. Mita ewera. Kale tugende mu maaso. Tweyanziza nnyo tweyanzeege abatulaba anti wano omanyi okuntawaanya aga nti nnyinza okumuliraana ate nga baatuganya okuliraanigana naye mu kaseera kano twagala okweyongerayo tutunule tulabe endwadde zino zizze zitya era zizze zitya nga zikosa Buganda era n'obwangu busangiddwa butya okwetangira endwadde ezo. Mukulu Sai, njagala tutambuleko tulabe ku ndwadde ezo ezizze zibaawo mu Buganda naye nga ziyina engeri eyeefaananyirizaako nga kino ekirwadde ekyagudde naye nga tetunnaba kutambulako. Oyinza okutujjukizaako ku ndwadde endala ezizze zigwa mu mawanga ag'enjawulo nga zifaanana bwe zityo? Endwadde tezisoose kati naye lwakuba nti olwaleero n'okufa bifaanagana wewaawo okulwala tekwenkana na kufa ti bwe kijja olina okutya ne bwe kiba kyali kibaddewo ne bw'oba wali olwaddeko era buli olwadde lwe bujja olina okutya era bwe bujja ne bwe butatya ng'omanya nti gwe wafudde. Ate ziri ezasooka zatta bali kitegeeza senga be babaddewo bandika nti temututiisa kakati zitta bano ate bano yeffe. Waliwo mu nsi abasajja bazze balagula ku mulembe gwa Ssekabaka Ssekamaanya 1500 awo okweyongera mu maaso katono mu nsi eyitibwa Bufalansa waliyo omusajja njogedde Ssekamaanya omuntu amanye nti ebiseera ffe mu budde obwo Ssekamaanya yali mu mpera nga yafuuka kuolyanzoga tebo Ssekamaanya yafuukako ddi ku Bufalansa naye mu nsi eyitibwa Bufalansa waliyo omusajja oyo nga ye Mikayiri Nestradamus. Nestradamus Mikayiri yazaalibwa ennaku z'omwezi 14 Desemba omwaka 1503 kati waawo yawangala emyaka bitono kuba yafa 1553 kirabika nti emyaka nga 5 kumpi gyokka gye yamala ku nsi naye ayina we yalagulira. Yali musajja muyivu scientist munnasayansi n'agamba nti omwaka omulongo bwe gulituuka bwe gulituuka gulibaamu ekirwadde zissabusolo kiritwala abantu bangi nnyo naye okusinga kigenda kusuula ebyenfuna mu nsi yonna. Ekirwadde ekyo 1555 yali yakyogera awo mu kitabo kye yakiwandiika 1555 nga mugumu awo we yawandiikira ebyo. Kaakati kati nkuba akafaananyi ebintu nga bwe bitambula olwaleero bwe tutunuulira mu nsi gye tulimu n'omwaka gwe tulimu tuli 2020 kati oli bw'aba ayogedde ku mwaka omulongo obuuza nti gufaanana gutya 2020 nze awo nkiteeka kati 18 gwali sigose mulongo nagwo gwali mulongo naye tekyabaawo
ne kati nze awo mba nkiteeka wano kubeera na guno mulongo kuba ne 1919 gwali mulongo kaakati 2022 naye nga ekyo lwaki nkireese nti abantu ku nsi Katonda alina baawa okulagula era yagamba nti oba oliawo kiriva mu nsi eyo ey'ensozi omusanvu bwe nabadde mbuuzabuuza abantu abamanyi entonda y'ensi ne bagamba nti ensi bw'ogitunuulya ensi yitale ebibuga ezimbiddwa ku bibuga y'omusanvu nsozi musanvu yadde nga ne Kampala bwe yali kuba twanige nti yani Kampala twalina 7 hills Kampala kibuga bubuga ate eri Rome nga Rome wali yes kakati oyo n'abeera awo bwe tubadde tutunuulira abatunuulira Ssematalo olubereberye okubiri awo nga tonnatuuka na mu Ssematalo oyo omwami oyo yayugira n'agamba nti waliwo omugundi omukyala n'abakyala alizaalibwa ng'ava ebugwanjuba era yalivaako ekimba ekyo yalireeta ekimba ekyo katwebuuza yaluwa tuyinza kumugeraageranya kwani gwe singa otakula obwongo oyinza kukizza ku ki omukyalo ono oba n'abakyalo oyo tolowooza nti yakiikirwa korona by the way ekigambo korona kiva mu kigambo kya Lulatini abantu bawulirawo tebakimanyi korona bakyeyambisa okwogera ku embuga embuga tugambe ey'omwezi oba ey'enjuba ekintu gusaze enjuba esaze embuga yaayo korona kati bano bakituumye COVID ko nga kitegeeza corona VI nga kitegeeza virus D nga kitegeeza disease 2019 kubanga bo bakizuulidde mu nsi ey'e China naye oba oliawo nga kiyinza n'okubanga kyemabegako naye okizuulira ekintu wokituumira omusajja Kalashnikov Mikhail bwe yali avumbula emmundu ye mu 1947 bwe yagivumbula ne bagikakasa era ne bagituuma Ottoman Kalashnikov 47 gwe mwaka tebalwa ate nze nali ndowooza nti enkola yewaffe wano Buganda naye ndowooza mu nsi yonna bwe batyo bwe batuuma ebintu kubanga wano ogenda okwekanga ekyafaayo we kibeereddewo oba ku mulembe gwa Kabaka ng'erinnya lijjira era bakituumira n'ebisoko na biki bw'ogendako ku Ssematalo owookubiri mu mwaka awo mu 1918 waliwo kye baayita Spanish flu senyiga omusipeyini wakati n'ensenyiga ono aliwo oba lubyamira tuyinza okumuyita omukyayina naye ate era waliwo omukulembeze w'eggwanga oba lya America eyobedde alumiriza nga tagaana okwogera bino bya COVID bye mwogera ye ng'amuyitira ddala mu kyayi naye ate nze nalabye ateekamuko ne oba ayinamu ekiniga muli ng'ayogezaamu ku kiniga ng'abatiza ye omanyi omuntu ayinza okubatiza ekintu naye nga namuko ne kukokoobereze kati Spanish flu yazuulwa mu 1918 yatta abantu obukadde 50 ate nga yakwata abantu abaawera obukadde 500 bonna ng'abazinzeeko jjukira nti oyo senyiga oyo mu biseera ebyo nga Ssematalo yakaggwa jjukira olutalo nga lwakaggwa empuliziganya yali nzibu enzijanjaba nzibu okuvumbula kukyali kunafu abaana babadde mu lutalo embeera y'olutalo amasengejjero amakebejjero nga bagakubakubadda tegaliiwo n'abalumira emyaka 2 miramba okuva mu Desemba 1918 okutuusa 1920 mu Desemba okuva mu January 1918 naye kikakasibwa nti obulwadde obwo bwava China ne mu budde obwo era bwava China era kikakasibwa nti obulwadde obwo yadde nga bulowoozebwa nti bwaliwo mu 1918 mu 1917 nga gunaatera okuggwako Abachina lwabatta okukamala nebasiba omanyi eriyo amawanga magumu omanyi kye bayita okukaaba bakuyita kukaaba masanda amavumira eggwanga lisobola okubeerawo omukulembeze n'akaaba amavumira abantu ne bafa n'asirika
n'agaana okwogera kyewange bafudde. Kakati mu mbeera y'ekika ekyo China yasirika. China bw'esirika abantu tebaamanya nti obulwadde bulumye China, kati ensi n'ebeera bwetyo. Naye waliwo oba sematalo okubiri waggwa, amawanga nga Bufalansa, Bungereza n'amawanga amalala bagenda basuubule Abachina babakolera emirimu kubanga bamanya nti be balina abantu abangi ate abantu bafudde nnyo mu lutalo n'olwekyo baavu baagala ku ssente ngera bwe batusuubula kati ene waffe okugenda okukolera mu Bawarabu. Kati nabo bwe baakola mwabo abantu abagenda abaali bawera mu kakaaga mukenda baali mukenda awo n'omusobyo mwalimu 3,000 abaali n'obulwadde. Basitula obulwadde okubujja China babutwala mu nsi za Bulaaya, Bufalansa ani kati bo babulabira Spain ng'abantu bakunkumuka okubutuma Spanish flu tekitegeeza nti ddala mutuufu naye Abachina basirika Abachina tebaayogera ebyafaayo ku nsi Katonda agenda ng'abitambuza mpolampola tebaayogera nti ffe tuleese nawookera ne bafa bo ne babutuma Spanish flu kubanga okubutegera butungi bwati nga buseesa Abaspain okukama ate nga butambudde ne mawanga amalala nga butambudde era ne butira ddala amawanga kino kyowulira nga balangirira obulwadde omuzika ne mu Australia bwabanyiga nnyo kino kyowulira balangirira ekituufu obulwadde gye buli era tuteekeddwa okwekuuma ennyo naye endwadde zizze zitta naye twagala tutunuleeko oba oli awo ene waffe mu byafaayo zatuluma tuzitya naye omusajja Saddam Hussein yafanga ennaku z'omwezi 3 Desemba 26 ekyo abasinga ab'emyaka gyaffe bakimanyi n'abavubuka abaaliwo naye ayina eggwanga lye yayogerako sijja kulyatula wano n'agamba yatuuza banne bwe bakulembera mu kabineti ye n'abagamba eggwanga eryo liyiyizaawo vayirasi naye ligenda kugisindika mu nsi ye China. Abasobola okunoonya ku YouTube basobola okulaba Saddam Hussein speech ye kweri bulungi nga in fact kali kanjite speech naye yali agezaako okubabuulira nga abakulembeze banne bali ate oyogera bwotyo nonzijukiza Amini tuba tuli awo mwaka ogw'78 awo nga gunaatera okuggwako Amini era naye yakola speech naga nti bannaye mwegendereze mukitiza n'abantu abo abavudde egindi eri abazze n'olutalo luno naye balina endwadde embi abasirikale abo ze bazze nazo zigenda baluma zibakutule n'enviiri tezaaluma ayogera mu 7 awo tugenda okuyingira mu gy'ekinaana nga sirimu aluma abantu n'abakutulako n'enviiri abakulembeze bwe batyo Katonda abawaatya okubikkulirwa okw'ekika abawo okubikkulirwa kubanga ate era ne ku mulembe gwa Amini twali tulozezzaako gwe twayita Sumama Nkwambiye Sumama Nkwambiye era abantu abaakula ku mulembe gwa Amini abakyaliko enkovu teziwonanga eza Sumama nga wabutukabutuka Wayirindi tunamulaba eyo naye ye olwo bamutuma Sumama era nzijukira omuti ogw'obusitaani bwe tubuyita busitaani obukomera bakayita kasalina abakayita Christmas tree kano kalina amasanda kano akabaako ebitontogolo ebitontogolo ne tufuuwa babo nga kakuba n'emmundu kati nga mubufumba bulungi abantu ne banaaba era abantu bajjanja tewali n'omu yagula kakogo nti sanitizer naye bamu ne baawona ndowooza sanitizer teyaliwo naye neca dictates ensi Katonda yatonda obutonde bulina engeri gye bujjanjaba bunnaabwo tweyanziza nnyo so kati mu bifo ebweru ebyo obaoliawo ne mu Bible tunaatuukayo nga tetunnaba kweyongera nnyo mu maaso awo bannanga abatulaba era abatuwuliriza mukkirize tusooke tunyweko ku lwendo lw'amazzi n'oluvannyuma ate tukomewo tulabe ebyetunga ate we biri tubadde mu byebweru ate ebyebuganda byaba bitya.